Mo kiseera kino ng'eggwanga lifumbekeddemu ebisoomoozi eby'enjawulo omuli endwadde n'ebirala. Abasumba abalokolenga bakulembeddwa omusumba Zakaria Sirwadda bategese olukungaana olw'enjiri olunaku lw'enkya mu kisaawe kya Nakivubo Blue Primary School mu Kampala okusobola okusabira eggwanga okulaba nga livuunuka embeera eno. Twakiteekateeka nga twagala okumaliriza nga tusobera eggwanga lyaffe okubanga eggwanga lyaffe libaamu obutebenkevu ate bwe tulaba kati abantu boonoonefu abantu batta bannaabwe abaana bawambibwa mu ggwanga nga ababawambibwa babanja ssente abantu mu nnaku zino za Christmas olunsi okwefuga tekuliiwo abalala bavuga emmotoka ne bakozinga accident so mu kusaba okwo tujja kuba tusaba Katonda tulabe nga ng'enjiri eno ebuulirwa amakanisa geegasse ne tulaba ekisa kya Katonda ate era mbu eddoboozi lye njagala okutwala eri buli batulaba twagala abasumba n'ayinza okuba nga teyategedde jangu ku lw'okutaano enkya twagala okulaba obumu bwa Katonda bugenda tuleetera okulaba ng'ate Mukama atuddamu ng'eggwanga. Muno mulimu amakanisa, mulimu abasumba, babadde nga basaba. Naye kino twagadde tukikwatire wamu, ffenna ng'omubiri gwa Kristo, twegatte wamu, tukole omulimu gwa Katonda ffenna, tusabire wamu. Nga basinze mu lukungaana lwa bannamawulire lwe batuuzizza. Abasumba bano bawanjagidde gavumenti okulaba nga eddira mu bantu abawanga mu disitulikiti y'e Mbeere ne Kasanda abali ku muggalo olwa Ebola basobole okuddamu okusinza omutonzi naddala mu kiseera kino nga tugenda okujaguza amazaalibwa g'omulokozi. Kubanga eggwanga lyetaaga okusabira bwe tulaba kati abantu obussi bususse ate mu biseera bya Christmas abantu baluzinga self control gamba luna akola byayagala accident ziba nnyingi abantu balina ebizibu bingi. Bano balaze obulabe bubeerawo ng'abantu batuta ekiseera nga tebagenda mu maaso ga Mukama ekiyinza okuviirako ebikolwa eby'ekko. Kubanga abantu n'okudda emabega yali gye tubaire tuwulira enjiri tubaire tukuyita abantu abaakoma olwali okuddamu yali emabega so nga abantu bangi baddiira kubanga tebaali mu makanisa tebasobola kusaba naye tubaire tusaba gavumenti alisobolze ku nsonga eno ebifo byesibye ebisumulule abantu bafune okusinza Mukama Katonda abana bali wamu mayi Bayibuli egamba nti laba kiri ekirungi abooluganda okubeera wamu nga batabaganye so kakati mu kusaba kuno bwe tubeera wamu nga tutabagana mu kusaba kuno Katonda alina engeri gy'akola kwegamba olaba nti waliwo buli kaseera abawo ekirumba eggwanga lino n'olw'ensonga eyo twetaaga okusabira eggwanga lyaffe Uganda kubanga lyetaaga emirembe lyetaaga okuba n'obulamu obulungi abantu baffe beetaaga okuba nga balina eddembe basobola okukola katulu we twogera disitulikiti nga bbiri nsibe kitegeeza nti tulina okusaba buli ggwanga lyonna we riri disitulikiti yonna weeri esobole okola ki ebeere ng'eri mu bulamu obulungi. Abaweereza ba Mukama bangi abagenda okubuulira mu lukungaana luno olunaku olw'enkya okuli Bishop Dr. David Kiganda, Presiding Apostle Dr. Joseph Sirwadda, Omusumba Jamada Kikomeko n'abalala. Kitenda Tone, KTV, amalindirire.